zenjawulo twalina labor desk ekebera obufunye clearance okuva mu ministry ya gender labor wano wenda byekyerereza awo mu tent yawo eri temporary twalinawo abakebera oba olina oli mugeme dozi zonna wazifuna za covid bwe batozirina oba wafunye PCR test na waliwo ne desk endala ekebera ya yellow fever katulu okwagala okutereezaamu ne tugamba nti katulungamye mu nkola abantu bano babadde bakebera ebintu ebyenjawulo babadde bangi omusaabaze ng'ayita mu mitendera mingi nga tanaba na kuyingira mu check-in area kasi desk seze satu labor desk yellow fever ne bana abakebera oba bakugemye twabagyewo kyovula bantu kati omuntu ayingira butereevu mu security checkpoint n'atuka mu check-in area ne tugamba nti bino byabadde bakebera bisobola okukeberebwa airline oba check-in handler naso oba das abayambako airline okuchekinga in ebirala lisobola okukeberebwa aba immigration so kwe kulungamya okwo tukendeeze abantu omusaabaze basi sinkana nga ayita mu process eyo kuyita mu kisaawe ky'ennyonyi entebbe olina amuze bali okulaba ofisa gundi soko okolebwa otieta mutwalire yabuli abo bimwatuwonyeza buli lwokendeeza abantu omusaabaze basi sinkana kiyambako ekisooka obudde nti omusaabaze flight ejja muleka nga akyayita mu mitendera gino tanaba na kuyingira kisaawe ate ne temptation eyo nayo tuba tugikendeezezza olw'ebyo naye ng'ekyo nkyogedde newankubadde okwemulugunya kuno kubadde wera tukulabye njagala okukakasa bannayuganda nti ebintu bino bibadde bikolebwa bantu kinoomu ku lwabwe ffe nga batwala ekisaawe tetubiwagira era tubivumirira kyovuola bantu tukola kyonna ekisoboka okulaba nti ekintu kino kiggwawo abantu abasinga wano webafunira obuzibu olinajja abintu bye yabitegese ne kiro ze wano sobe bakebera zi kiro obuzito bw'ebintu obuzito babukebereraka awo ku check-in counter naye ne bwe batonnatuukawo waliwo mashine awo gy'osobola okupima olaba oba kiro ziwera naye bwe otuuka ku check-in counter era bapima kiro zo ezigenda okuyingira eri mu baggage hold baggage wano olumala okukebera waliwe baddira we tugenda okudda aliyo mulungi atulaba wano we tuli abasinga we mwakubanga obufaananyi embiri gwoti eri wano bakebedda po ne bamuyiye ebintu ne babisukuma eri ne bamuyisa bubi nnyo omukulu nga kyatunnyonnyola twali twagala kumanya desk ezimunda bankalu oba gundi temuliba checking bantu be batono olwaleero lwenzize nedda kisinzira tulina checking counters nyingi nnyo kati amakampuni g'ennyonyi ag'enjawulo buli gabeera ne counters ez'enjawulo kati kisinziira nnyonyi kyeriwo mu kaseera kano tulina Emirates bachekinga in waliwo n'endala obeera otunula wali ku screen n'olaba echekinga in kati counters zino flight zaazo tezinaba kutuusa saawa eyo bwe zinaatuusa nazo zijja kubaako abakozi baazo oba biri mu mbeera nnungi naawe wennyini omusaabaze okulaba nti tolina bintu bitakkirizibwa ku nnyonyi naye ng'ovudde ku ekyo tubadde twogera ku bimu ku bye tukoze okulaba nti tulongoosa mu mpeereza wano ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe ng'oggyeeko eky'okulungamya mu desks ezimu okuvaawo twayise ekiragiro buli mukozi akolera ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe abeere ng'erinnya lye liwandike ku yunifoomu ye omusaabaze asobole okulaba nti njogera ne mazinga oba ne lujja ekyo kyateekebwa mu nkola bwe twava ku ekyo ne tuwera amasimu eri abakozi abaweereza oba bainterfacinga n'abasaabaze nga bayita mu process eno ne tugamba nti supervisor yekka yakkirizibwa okusigala n'essimu eno eya mobile bo babeere nga basobola okukozesa landlines zino ekyo nakyo nga kijja tuyambako ekirala ne tugamba nti omusaabaze bw'amala okuyita mu mitendera gino gyonna avudde wali wamukebedde ebyokwerinda n'agenda ku check-in counters n'achekinga in bulungi n'avaayo n'agenda ku immigration n'ayita ku security checkpoint esembayo ali wali mu boarding area alinze kulinnya nnyonyi tetugenda kukkiriza kuddamu kumuyita mu industry kyetuyita offloading okumuyita okuvaayo nti owange togenda kulinnya olw'okuba tolina ABC ekyo togambye nti kikome bwe kiba nga kirina okukolebwa olw'ensonga emu oba endala kirina kufuna lukusa okuva mu Uganda Civil Aviation Authority okuva ewa director airports and aviation security oba general manager owa Entebbe International Airport abo nga bombi bakozi ba Uganda Civil Aviation Authority kino kijja tuyamba nnyo kubanga nawo wabaddewo obunafu era nga already kino kimaze okukiteekebwa mu nkola
Ebintu bino byonna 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 tuddayo ku nsonga eyatuzuuku saffe n'okumanya ekiba ku Entebbe Airport n'okutuuka leero. Amaanyi gano gonna gonna gatandise kati olwa social media oba mubadde nga mwagalo kikolako naye nga waliwo ekibalemesa? Amaanyi gano tegatandise kati, amaanyi gano tubadde tugateekamu ebbanga lyonna. Era ekyokulabirako, okuva mu mwaka ogwa 2022 okutuuka kati, twakangavula abakozi omugatta 26. Nga kino twagoberera okwemulugunya kwetuzze tufuna okuva eri abasaabaze olw'ensonga emu oba endala. Olw'okuba tukangadde abakozi 26 okuva mu bitongole eby'enjawulo: Immigration, NAS, DAS, Airlines, Customs, bano abakebera ebyobulamu ne ba security agencies ab'enjawulo n'abalala. Ekyo kiraga nti bwe tubadde tufuna okwemulugunya okuva mu bantu, tubadde tuwuliriza ne tunoonyereza ne tugoberera ensonga. Kyekyo lwaki twasobola okuteekinga action eyo. Naye kati ne kuno okwemulugunya okubaddewo ku mutimbagano bwe kweyongedde, era nako ne twongera okwetegereza, era tulina obutambi bwe twalaba ne bwabaawo abakozi bana buva mu bitongole eby'enjawulo ne baba nga baakwatibwa ne babuuzibwa akana n'akataano, era nga nabo bayita mu disciplinary process. Naye nga kino kya bulijjo tukikola nti feedback, okwemulugunya kw'abantu tukuwuliriza ne tussa mu nkola ebyo bye batugamba. Naye tetufuna kwemulugunya kwokka, tufunye n'abantu bangi abatu wa feedback ennungi nga batwebaza empereza ennungi mu ngeri emu ebyondala. Ekyokulabirako waliwo abantu abayita ku kisaawe ne beerabira ebintu byabwe eby'omuwendo ddala, omuli amasimu ne briefcase ezirimu ensimbi, ne batuweereza email oba feedback ne tunoonyereza ne tuzuula ebintu bino nga mu ebiri, era nga byaterekebwa ne bibaweebwa. Naye lwakuba ebyo tebitera kuwulirwa nnyo, anti bagamba mu lufutufuti bagamba nti amawulire si omuntu bwakola ki, omuntu bwaluma embwa yeggulire, naye embwa weruma omuntu. Ekyo kya bulijjo. Nga tugenda okuva wano wetuli mu katundu kafeka n'akasooka, waliwo akafaananyi akasinza okutambula ku mutimbagano nti kati baataddewo embeera y'okugaana ebifaananyi ku airport. Akapande ne kaluma, akapande kano tukoogereko okwo, kaalumye era lwa nsonga eno. Nedda, akapande kano kyekwogerako si kipya, enkola eno ebaddewo okumala ebbanga. Naye tubadde tetutegeeza nti tukuba ebifaananyi mu bifo byonna ku kisaawe. Nedda, si bwe guli. Akapande kano eky'omukisa omubi nti kaali kateereddwa mu kifo kikyamu, kaateekebwa wali ku dipacha ng'oyingira ekisaawe. Eyakateekawo kye yali alowoozezza nti omusaabaze akalabe nga tannayingira, agenda okuyingira wano mu kifo ekiri restricted, ng'amanyi nti eno equipment ey'ebyokwerinda sirina kugikuba ki bifaananyi. Era twadde tutwogera ku bifo nga equipment eyo gy'olaba ekebera ebyokwerinda wamu n'abagikozesa okukebera abantu, yeyo gye tugamba nti tetukkiriza bantu gikuba bifaananyi. Olwale twagadde tubuuze omwami ono twongere okwettaanya ensonga z'ekisaawe, tumanye requirements ze mwetaaga ate zanjawulo. Waliwo requirements ez'abaana abagenda e Dubai okukola, ne wabeera ne requirements ez'abantu ogenze ku vacation ogenda walala wonna. Tugenda kuba twettaanya ensonga zino. Beera nange nga njogera ne mwami Luja. Mwami Luja, nkyali naawe. Kati twagatandikira ddala ku nsonga za requirements. Ongambye tulina requirements za minundi ebiri. Waliwo zino eza bulijjo ezaffe abagenda okuwumulamu, then wabeerawo bano abagenza okukola. Looza tusookere ddala ku requirements eza bulijjo, then otubuleemu ku ziri. Omuntu nga olina enteekateeka etambula kulinnya ennyonyoite ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe, waliwo bye weetaaga. Ekisooka kwe kubeera ne passport eri valid, kitegeeza nti eba olina okubanga esigazzaayo emyezi 6 nga tennaggwako oba expire. Bwe tuva ku passport tunuulira ensi gy'ogendamu, olabo bayeetaaga visa. Amawanga agamu tegeetaaga visa, agamu gazeetaaga. Kyokulabirako bwoba ogenda wano mu region Kenya, Tanzania, tojja kwetaaga visa, naye amawanga amalala bwe gaba gagyeetaaga gifune. Ekyokusatu, gula ticket obeere nayo nga eri printed, ne bweba teri printed osobola okubeera nayo electronic online, awo osobola okutambula. Naye tiketi eno essira tuliteeka ku kyetuyita return ticket, ekujja wano n'ekutuusa gy'ogenda n'ekukomyawo. Naye mulimu circumstances omuntu z'asobola okukkirizibwa okutambula ng'alina one way ticket. Kati bw'oba nga tolina return, olina okulaba nti otuukirizza ebisaanyizo by'okuba nti olina one way. Ekyokulabirako visa, ekika kya visa gye bakuwadde, bw'ebeera nga oli resident gy'ogenda teweetaaga kufuna return ticket, osobola okubeera ne one way ticket ng'olina resident permit gy'olaga. Ekirala, oyinza okuba nga ogenda kusoma
ngoina student pass okusoma okumala ebbanga gwanvu ekyo nacho osobola okukiriza okutambulira ku one ticket ne waliwo ne circumstances endala naye kati ekirala ekikulu era tukubiriza oyogeraganye ne airline erabe ebisanyizo ensi gyogendamu biki byetaaga ekyokulabirako amawanga agamu nga Tanzania, South Africa, China gajja gamanti baagala ne yellow fever vaccination card kati gyogenda bwe baba gyetaaga eyo nayo wandi wadde ogifuna n'obeera nayo ng'ojja ku kisaawe Entebbe amawanga amalala gajja kugamba nti okuyingira tukwetaaga obeere ng'oli mugeme dozi zonna ozifunye bwobanga toli mugeme obanga olina PCR test kati ekyo nakyo kitunuulire ensi gyogendamu bwebanga yeetaaga vaccination ya COVID ekyo nakyo okituukirize mu kaseera kano Ministry ya Gender, Labor and Social Development yewa clearance walo clearance letter omuntu ono gy'alina okufuna okuva mu Ministry ya Gender asobola okugifuna ng'agenze yonga kinnoomu naye nga asobola okugifuna ng'ayise mu makampuni gano agayambako ge tuyita labor externalization companies amakampuni ago agabayambako okugenda okukola emirimu mawanga ag'enjawulo kyandibadde kirungi omuntu n'ayita mu makampuni ago obutatawaanyizibwa naye ne bwoba tugayiseemu ng'osobodde okufuna omulimu gwo ku bubwo weetaaga okufuna ebbaluwa mu Ministry ya Gender kasi tobanga ogenda mu Middle East okukola emirimu naye bwe kituuka kwaba bagenda okuyamba awaka endagaano gavumenti egirina na Saudi Arabia mu kaseera kano Saudi Arabia yo ly'eggwanga lyokka erikkirizibwa ogendebwamu bannayuganda abagenda okukola emirimu egy'awaka olw'okuba gavumenti erina endagaano nabo eruŋŋamya engeri y'emirimu gye bayinza okuprotectingibwamu kino baakiteekawo okuyamba bannayuganda olw'ebizibu eby'enjawulo bye babadde bafuna naddala benyigira mu mirimu egyo mu mawanga ag'enjawulo naddala mu Middle East Ochali ne MC Mazinga programu ekyenkya kya wiki nasaze obalambuza kisaawe Entebbe bino bangi nnyo baagadde okulaba ng'ate babituukako bannamawere bannange bonna baagadde okujja ku kisaawe Entebbe bashooting ebintu nga bino omusene gutabaawo nzaani alina omukisa ne kasitandi n'omukulu agenda kubanga ntuusa buli wamu tomanya n'ennyonyi eyo gyenda baewojja njya gituulamu saidi eriba olengera tulengera Uganda Airline ennyonyi yaffe ey'eggwanga era nebazanya abagiddukanya okulaba ng'ate nayo etambulira ddala tuli wano okwogera ku nsonga nyingiko eziri kukwatirira ddala ddala ku nnyonyi mukama wange tugenda sooka kwogera ku muwendo gw'abantu nga tunalaba ku kintu kirala kyonna eno ndaba nnene nnyo ziri ntonoko omuwendo mu gubalansingamu amakampuni ag'enjawulo galina ebika ebyennyonyi eby'enjawulo era bibirina kapasite ey'enjawulo ekyokulabirako eno Boeing 777 gy'olaba ya Emirates yemu ku nnyonyi ezisinga obunene kwezigwa wano ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe etuuza abantu nga 36 Boeing 777 naye bw'otunuulira omuwendo gw'abasaabaze abayingira n'okufuluma eggwanga lino guzze gweyongera okumala ebbanga bagijjuza kisinziira olumu babeerako nga 200 mu abo olumu bajjula kisinziira ku demand eriwo mu period mulimu Twitter peak period ezili peak kati nga mu summer schedule wabeera nga waliwo abantu bangi abava e Bulaaya okujja Uganda naye mu bifunga mu myezi nga December nga tulina abantu bangi abajja okulya Christmas mu biseera ebyo amakampuni agasinga gava n'abasaabaze bangi omuwendo omunene ddala akatalekeka ba VIP be baliwa bo bayitawa bwe tuyise ba VIP we bayitawa babo bayine kuba eddala eryabo keekasemba kati tuyina VIP lounge ekola ku bakungu naddala ab'omu gavumenti nga muno mwemuli ba ministers aba cabinet ab'enjawulo ba members ba parliament wamu n'abakulembeze ab'enjawulo olukalala luwanvu olwasengekebwa olw'aba VIP kati abagwa mu tulibe eryo bakozesa kye tuyita VIP lounge bwe batuuka wano ng'ennyonyi erlandinze tebayita nomo chano ng'abasaabaze abalala bwe bagenda bayita ku escalator gye twayiseeko nga tukka bo bagiyitako nga bambuka ne bagenda mu VIP lounge ne balindira eyo emigugu gyabwe n'ebintu ngeri eyo bwe babeera ku departure bwe batuuka eri tebayita mu chano eno abasaabaze abalala gye bakozeseza naye bagenda butereevu mu VIP ne balindira awo era ne immigration counters eyaabo gy'eri mu VIP ebakolerako eyo n'ababaweereza bali eyo essaawa bwetuuka nga bavaayo nabo nga bagenda okwegatta ku nnyonyi
Tweyanzanyo tweyanze gomulunji ache kumire kubukede TV. Ngena kubanga ate ndoza kumuza mokutusa nga producer ngambi. Chino chetubatu zaku. Tova kubukede TV producer Mtoro. Bino vetuli mujuki lako watulese kuchisawe Entebbe. Lelo, galuwa gidwa.